exclusive ko sinzi dokubera ngate otulabira Ssanyu linji nyo era linji ddala nadala ku bantu abaina ebife bichakalirwamu wano mu kibuga Kampala mu nsi yaffe Uganda nti olunako olwaleero bakkiriziddwa okubanga ate buli omu ateekateeka oba yeeteekateeka ekifo kye abagulawo bakubemufu abali ready basobola otandika okubanga ate bakuba endongo kati wano ku passport olunako olwaleero ndi ne executive director wa passport omukulu omusiime papa Mesearch Ssemakula bw'atyo agenda kuba atatubuulira ye ateeseteesa atya tetujja kugamba nti ye ekifo basically kyali kiggale naye nga sector entertainment yali gale ne kwegamba tugenda kupati papazi bachigula officially atesetesa ate unako lwalero anga yali asanyusa abantu ngati banagalawo akoba ko bitanajja yomu kubayimbi ababa abatone nnyo anze benyinzo gamba nti yali tayagala kyogera ne yabera mu kubayimbi banne anadalaba mu abateesobola ko video yobe yayiso obubi nasolo kupanga abaperera mu mbera emu oba endala kale ne gatako tuli proud part by Marus Bridals akugase ne banafa banorian capital ne gatake sawa zino ze nyinyi nyinyi papaso katubuzeko noluva nyuma atubulire enteka teka nga papaz papaz sport management je baina papa sense okulaba kale munayi je baleko happy new year papa sikula wanga ko mwaka bucha kutandika Abantu abanjagala mbagamba bansange ku offices sibagamba na uwana eba manyewo kitufu jebale ko papa kale kale nawe jebale ulamu butambula butya ulamu tutambula okay tutambula so tugende straight to the point abaguddewo baguddewo mabala baguddewo ife bikola mwenga bayimbi mu eminimu jigenda tandika basically so ke tutandike kubana na muyimbi kwa mungu na bade na ina ngamba anti Alan esomo omugalo guno gunjigirize ebintu bingi ba promoter bazze emisinde abuli muyimbi sawa zinagamba banaye ba promoter singa love je batulage sawa zino singa je batulaga walieri tandikira ku ba promoter papa mbera akigwenga go muyimbi nawe jo sanze wanawe chechimu no buzibu ba promoter abasinga mikwano jange kale sija kuwa reaction ya sija kuwa reaction yake kwecho uyo mukamuleke reacting mu ngeriye buli umu buli kintu akihandling mu ngeri ye naye nze ndowooza nti tubadde mu kusoma era abagraduate nze twagraduate nze nga ffe abayimbi twategedde we tugwa buli omu oli wategedde mukwano gwo nkakasa kuba kuvumwa mu COVID mu nabayimbi tuvumiddwa nga tuvumirwa obwerere batuvumidde ebintu bingi obutawa abawagizi mmere kyokanga ate naffe tetukola Gaburi chimu echijja bavuma fibo bumara bwemuganti tuli bubi nti mwogera ki buli chimu so abayimbi ndozo ekyo kituwadde okuma abantu kiki batulowoleza abantu balowoza twakola twamala oba omuyimbi toyina kyebweta avubonna mu nsi so kati ekyo nze ntera nnyo kigamba abantu nti nze ekitwala buli londowoleza okuba omugagga nkitwala ne ngamba kibeere so n'olwekyo tukitwale naye tukole nnyo mu kukola ennyo tuyize imuki bofune 10 esatu zikole mucho zikolamu omusanvu gutereke wali tetuteeka majimu kisero chimu tukizudde nti omulimu ogumu gwinza obutatu yamba kale obwongo tubugaziye bayimbi bannange tubugaziye batulunda obatu kola ki byonna tubisobola ogenda nolaba zekati no mwami ya subuddeka eka kettaka kulimiti ya nao na atema mu poloti yakozisizi milioni 5 na atema mu poloti nafuna mu milioni 13 ngatemi plots ochitegende so ebintu ebyo tumanye nti kati tunonya capital tumanye nti no walu abatatu agala bulungi walu abatatu agaliza bulungi fetubere kana kambata ochitegende so naize era nsaba ne bayimbi banaye tuyige tuyiyeyo ne kubirala tuyimbe naye nga betuyiyeyo ne kubirala tuyimbe naye nga betuyiyeyo ne kubirala you never know munanga ani yamanya tusobola kumala emyaka ebiri nga tetuyimba kati ate kati ejo jabadde just butayimba nga tetulemadde naye buyinza okukya nga obulago tebukyasobola kuyimba papa nga tukyali ku kyessomo tukubyamu akafaananyi singa papa Mesearch Ssemakula covid yono teyakusanga nga katonda akubulesi nze n'obwongo obuyiye okuteekawo ekifo kino gw'osuubira yandikuyi gende papa tutunulire embeere eno etusomeseza ebintu bingi
gwengo muyimbi twebaze mukama mbawe baze mukama anti yakugula amaaso ngobudde bukyali nokola ekifo kino kya passport era ndoza mu covid ono ne wankubadde nawo onyigiriziddwa naye otulamu ono yisaka mukono ku maaso noga mukama ne yanziza olwekirowoozo kino singa covid ono teyakusanga oba yakusanga mu mbeera abayimbi abalala abamu gye babadde bayitamu gw'osuubiranga brand ya Papa Mr. Ssemakula yandikoseddwa etya kusooka njala kwebaza Katonda okuba nti yanyamba okutuukiriza ebimu ku birooto byange kubanga ebbanga lyo nabadde nali nnyimba nenga ekimu ku birooto byange kubaayo n'akafo nga kange era nakulanga abanayimbaga nti njakujja kucyanga nayo obuligato yange nga nze njiyita obuligato yange omanyi nkuluza ennyo nga neegomba mwami matovu Moses wa Frigo Band kati nga bulwendwa ku obuligato bwe nti nga wabulikyanaye nga n'ekifo kyange bwe nti okitegeera so nebaza Katonda nti ekyo yakinsobozesa ne covid n'agenda okujja nga at least ntaddeko waliwo we ntadde we nsobola okujja akawogo so wadde era mpisiddwa bubi nga bw'oyogedde kuba bagamba akugoba tabula kyakusuuza naye at least mbadde mmanya nti abaana bajja kulya njakusobola okujjanjaba maama wange baana bange njakusobola okuyambako bannanga akatono ke mba nsobodde ako so ekyo tukyebaliza Katonda kati okuba nti nno abakunsanga nga tekiriiwo era bagamba ezikusanga ozigumira ezikusanga kyokigumira era nabo twandiyiyiza kubanga abalala nabo tebalina kifonga kino naye era tebafudde era basigadde nga webali twandiyiyiza era Katonda akuwe kkuba eddala onakulero Babagude muli baddembo okukola ndowooza buli kimu kye mwagala muli baddembo okuyimba shows z'oyagala obungi bwazo oli waddembo okukola shows 10 oli waddembe oku papa weteeseteese otya tusooke ku brandi nga yo Papa Mr. Ssemakula ogenda kutalaaga bitundu baakubuukinze wangi gwe weteeseteese otya tubulye ku neeteekateekayo ng'omuyimbi ya abambuukinze bambuukinze bookings weziri ninako weza wano ninako neze bungereza walo kutuwa jetugendo kola mume yao taki England ino kwetu olola umdia mugundi mu Schengen then mu September ino genda ko USA September ne October ao andine mikolo jaba antubambu kinze jengendo kuyimbako so twebaza Katonda nti ni mbeere etuuse Katonda atujjukidde era tugenda kukola nze ndi muyimbi nze kye nakola covid yansitopinga ku lugera ku stage naye ekyokuyimba mu studio n'okufulumya ennyimba ekyo namugaana namugamba covid tomumanyira nensigala nga nkyayimbayo obuyimba industry yaffe ereme kubeera nga temuli nnyimba nasigala nziyimba neziri mu studio nyingi nnyo kati just business kekomyewo kati katwongeremu omuliro tuguddwawo Papa Sport Management tulina executive director Papa Mr. Ssemakula nteekateeka jja mutaddewo papas olunaku olwaleero olwebbalaza oba enteekateeka ezijja mu maaso ekirungi ekiriwo nti kati abantu bagenda bajje tunywe chai waffe n'omubisi gwaffe n'amazzi n'ebyonna ebirala nga tetwekanga okitegedde mwe kwekanga okwo kuba kubudde tebutusalako nga tewa tebuli mu kwekanga tugenda kuba ne ba DJ baffe abalungi nga tukuba music tewali nnyo kyanjawulo kisingaawo naye embeera ebeera ennumo nga tetwekanga nti polisi iyo tukoze tutya then gundi yao kaba confirmed ya ku Valentine Valentine's Day tugenda ngenda kubeera wano nze kenyini nga nyimba ne mukulu wange Maddox Sematimba nga nyimba ne Spice Diana Aziza Zion ne Jamie Coucher n'abalala bangi nnyo waliwo n'omuvubuka gwe nayimbye naye oluyimba olupya bamuyita George Serunkuma bonna bagenda kubaawo n'abalala tulina surprise artists abanajja bangi nnyo bajja kubeerawo so, okuyingira kigenda kuba tusuubira okubanga tugenda kukola ka Valentine akalungi ka VIP atmosphere egenda okubeerawo wano okuyingira 200 ticket VIP 5 abemeza erika abantu nga 5 5 tetusedde wadde nga olabanga tubadde twandibadde tusera naye tukimanyi n'abantu baffe badde tebakola twagala tusooke twekubeka kafufu Yeah, sure. Okay.
Kale bigamu kibye bandagadde okuwaba wagizi bamwe ababaddewo pa passport babagadde naye we bali ajja nanywa yakacupa kamu kale n'agenda n'addayo kwemu n'addayo ku 12 n'addayo ku 11 ezemisana so bigamu kibye bandagadde okusembyayo ngo wabagizi ababaddewo mu mbeere ya tubebaza mwe bali kujja mwe bali kuwagira pa passport era tukyaliwo tubaga muje tutambulire wamu ife mayi tutukira dalanze nina kye najjawo siri boss oli abera mu office ndi boss atukira dalaku customer wange papa nawo oweleza wano kupapaza kati mbavu de coach mbange nakufuna sente yabasajja bali abagaggenya abazungu nakula bwono juzi papango okutte senior erikemere ero serving aba customer wa nzichi nyumira nchikola nyumirwa sina buzibu nonya sente Enunya sente ego kati lyo sente zina ze bawandika konti katoni yamaze kuweleza rusani ya lwamere sente zona zibachi woyimirira ogule ttaka nange nyimirirawo so kati nze nyumirwa nnyo nze ndi boss wa hands on nze nyumirwa nyonga nge chintu nchetu kiddeko era banji batunga no don't do that papa cause bambi abantu bampanyo respect na bichi kati abamu bwajjana labanga nze mugambye oyagala yoki awulira nawo biyo kugamba nti so olumu kyenkola bwe nsindi ko mwana amugambye agambye oyagala Coca-Cola na biki abali awo nganze Simba wakati awo papa twabadde ku mukolo ewa honorable oron nenda ba MPO mu agamba nti yebo yaita ina mulimu nga awuliriza ennyimba zo anagamba no gamba nti papa nkuwadde akakadde on the spot MPO mulamba watu kilo gama nti ye yalinga mukyalo ngemili mujibuze naye nga awulize nyimbazo kwagumira cyakulaze ki era cyakwade cyakulabira koki ekyo kinyongera kuba omusanyufu to be thankful ko eri katonda kubanga bana ekirungi okwezuula nti oli wa mugaso ukirungi okuba w'omugaso eri abalala era nkigambanya abantu nti nga olumunga tonaba kubeera wa mugaso gy'oli gwe so kobeere ow'omugaso eri abalala ekitegedde so kirungi nnyo it is a good feeling n'obeerawo nga ddala abantu bakwenyumirizaamu tekikuumika tekituukikako tekikoleka sigamba nti siina nsobi nina ensobi ezange zenkola ng'omuntu era nina ebintagalako naye wabanga katonda akubikkako akasubi n'obanga abantu ba celebrating nga ngochali na mulamu oli na wa testimony na kwata na kakadde ka sente na akakuwa buwiru akuwa yawuliriza nga music wo wow it is a good feeling as a parent nga tunzika sawa zino mvubuka eri abavubuka nga basasudwa salale baina mu sente na ye olwawulidde nti ebivulu bigule azesunga zirya as a parent obanga omuzadde obanga omuntu public gwe wa respect kalowoozo kikuwanjagadde okuwa muwalawo oba mutabani wo ku lunaku olwaliro amu nnaku zino nga buli omu bwe buli muvubuka alina excitement omanyi toyinza kugaana okusooka toyinza kugaana muntu kufuna treatment music ono gwe tuyimba ku stage eyo therapy sebo eyo therapy eri obulwadde oba ozze okujjanjaba nkuwa essanyu yakyovula muntu bamugaa gendako out gendako cyakale ffe tuli basawo kati bw'okwata sente n'oziri tuba tozoonoonye oba ozze okufuna obujjanjabi kyovola banga wonawona awali essanyu oba awali ennaku bateekako music so kati kyenjagala ekyabantu ate kisooke waliwo endowooza ebavabwekuluza nti ogenda okulaba Mesearch nti ayonoonye sente era kyovola ebiseera ebisinga omuyimbi agaa nti abawagizi mpita abo abampagira awagira Alan Cruz ajja kulowooza nti ayonoonye nga ze mu show yange naye omuwagizi awagira Mesearch ajja kusanyuka nnyo wadde asasudde emiliyoni bw'aba alabye nga Mesearch ayimba era ajja kuvaawo nga oba abadde alina pressure se oba sukaali abadde waggulu nga se obwongo nga busumuluku se okitegedde so si kwonoona era nkubiriza abantu buli alinamu kasenteko genda olabe ku muyimbi wo gw'oyagala gukyakalemu estress esooka ekuveeka abantu bafudde zi pressure kubanga bali mu nnyumba talina wakulaga talina kimujjako nnaku ayombye ne bbaawe tagenze out amulaba leero amulaba enkya amukola kuga naye nze ndowooza nti bagendeko out bakyakale balaba abayimbi babwe baagala naye ozo ndinogaa nti zino zakukyakala zino zakwekulaakulanya
nuko atezo kuchakalazo mitwalo 10 oga ngenda kunywa mitwalo jange 10 kende ujinywe buyagale ode umanyi buli chonywa chomira choride nomira gwe musala gogo singo kufuna munsi zinengo yebwe tufa bazigabana ne bazitwala ne bolumu ne botaina boyita nyo musala go alani ogusingo bukulu munsi che chintu ekiise mu miro gono chimira ne chigenda mu lubuto ekito che jusanga. Obuyimba obugendo sunsulibwa ku Valentine's Day. Tusubiremu ku buyimba bwa obukadde nga first aid obuyimba we oba package otesete sotia. Weli abagambye nti bo bajja naye obuyimba obukadde obwo. Kusokwa olowooze combination ya Maddox, Mesearch, Ssemakula, Aziza Azion, Spice Diana, Jamie Culture. Sichiwanti no omuntu ayina kyayagala asobola okubuuza ekintu kyonna. Akyo kimala bumazi. Mujje mujja kufuna ekirungi. Nakuzo mwezi nga 14. Nga 14. Kuyingira emitwalo ebiri. Ebiri, etaano, ataano. Okay. Then oluvannyuma tujja bategeeza, tujja kubangawo wano ne Afrigo Band, tujja kubangawo ne Papa Night. Hey. Esebo. Papa Night. Kale, Cruise Exclusive gwe mukutu kosinzi dokumanga ato tulabe. Alan Cruise ge manya. Njaga lokumanga onako lalero. Ate bagama nti Masanyu Merere. Tugenda kutala gabi fobyo na vyo nakulaba nteka teke rietia. Tuanikila nuku passport. Ate tugenene mbifebila tovao. Toko mamu.